amanya gange amakoko otivu nze Aloysius Matovu Joy naye gonna ogamalayo nze Joseph Mary Aloysius Matovu Joy sanyu lya muzadde mwana kuseka mundu weevugira gonna gange nalwawo nnyo okukimanya okutuusa nga maze okuwasa dadi yakyogerera ku mbaga yange n'agamba nti gye yali ku mirimu gye nga ne maama ali muleeba bwe yazaala n'amuweereza obubaka mbu saakolanga abaana abalala bonna bwe bakola nasooka kuseka nendyoka nkaaba era kati banyumirwa anti omwana bwatuuka bw'ati n'atema omulango ogusooka ono yasooka kuseka era kitaawe w'omwana n'agamba nti it's a joy we wava ssanyu ssanyu lya muzadde mwana kuseka n'olwekyo trademark yake nange ndabiraawo nga ne bwe mbeera mu mbeera efaanana etya I can force a smile bakuzaalawa nsibuka kigenya kigenya kiri mu ssaza ly'e Buddu mu disitulikiti kati yeeraakaayi naye nze we nazaalirwayo yali ekyali Masaka disitulikiti eyo gye nsibuka bajjajja bange gye bagalamidde naye nga nzaalibwa Masaka mu kkumbu old kkumbu mmange yali musawo mu ddwaliro ly'e Masaka nga kitange akola mirimu gya busirikale yakolanga bwa mbega kakati bw'olaba kkumbu ne Masaka barracks awo waliwo olumu lwe ndowooza nti oba we baalabaganira awo kubanga nzijjukira nti era bwe nali nkyali kato nasomerawo mu kanaasale k'omupoliisi awo kyokka ng'ate nva mu kkumbu naye nga bwe ntyo bwe najja ebukojja nsibuka Samaria mukungwe Samaria oyo abantu abamu tebamutegeera bulungi naye olina okuteekako ntikako eyo nsibuka mu luggya lwa Blasio Jjunju Kibukutu maama wange omugenzi Maria Luisa Nakalima gy'azaalibwa era gy'agalamidde jajja nga omukyala azaala maama ye wange ye Digonda Namaalwa ali wali ematanga waagalamidde weya nange weyampa ate ne kojja nga awo Daniel Kiweewa naye nampa ku mutalo okwo awo ne nteekawo akasiisira kange eyo nno yeewaffe weewaawo eyo nno gye nsibuka naye taata ye bwe yatuuka okugalamira ate yagalamira mu kibinge ky'amabaale eyo gy'ali bwe nti obwenge eyo yonna waffe era nsanga obuzibu buli lwe tukuŋŋaana eno ng'abakatuliki b'e Masaka bambuuza parish ki e Buddu gy'ogwamu ne ŋŋamba njogere Biikira njogere Buyoga njogere Butende ne nsalawo nti ndiwo ekimaanya kubanga gye nnabatirizibwa kugaana obeera ng'ogatta kale mukwano gwange ali ku Bukere TV tulina omukulu Aloysius Matovu Joy tugenda obeera nga tugenda kewaabwe mu kyalo eri ekiganya gy'azaalwa tulabe biki byajjukirayo era ebyayo byali bitya saagala osagaasagane nze nkutwala butereevu mu kyalo ekyotera eno gye nsibukira ddala mu nyumba muno mwazaalibwa sikusibuka naye ekikolo kyenyininyini wano wetusibuka fenna nekitaawe ono asibuka ono nange nsibuka mama kati gwoli muganda wa taata we osooka olindeko kino ekyalo bakiyita ono ye kigenya kigenya abasinga balowooza tekigenya twayiiya kiyiiye naye ono ye kigenya ddala wava erinnya lya kigenya agenya kigenya ono asangibwawa
kati eno tuli mu Rakai district essaza Buddu tulinanye wali parish yebikira kyotera tuli wali kumpi kati tuli ku lwebukoba kuno ennyumba eno zijukira yali nnene nnyo nga nkyali muto nga buli kawungeezi yajja yalina ekide kye yakubanga nga bataata bonna bonna abali kuno bavaayo ne bajja ne tutwala ekisinde ky'essaala ng'ekyeggulo tukiriira wamu mu ddiiro eryo nga tubeera bannyo naye nga tujyako kye nzijukira ku taata oyo yalinanga obuzannyi bwe yatuzannyisanga nga tulya nga tadoba agifuuwa kati bwe yagifuuwanga ngakwata musoba banamusoba alina bamu ekifiikyo bagenda ogyezaako ngaekifiikyo tukiri kwegamba byalinganga binyuma anono nga yambonyabonya ate byali bitya taata omwana ono okuzaalibwakwe kwonna kwonna mukana wange yamuzaala ku mikyala Nakalema musawo yali akola Masaka mu ddwaliro n'abazaalayo babiri n'ekitaawo w'omwana ono dukanyi kitaawo w'omwana oyo ye nga yadda ku ono mukama ye n'amutwala mangu ngaalisaaza andekeddewo omuzzukulundi naye nga tannaba ono yakatandika okuyimirira yamuteekanga mu kisanduuku maama we n'amaleka ku balasa naye nze nagendangayo nemulaba kulubalazaobamulese taata lwaki wandikanga mu kisanduuku nali mulalu nnyo wali mulamu ate nga ndi ngaeri mu ddwaliro tebakukkiriza kugendayo bakkiriza baana bato kuyingira kugenda mu ddwaliro kati ku kisanduuku awo ngaani amulabirirawo abantu abaliwo bokka bokka abemiriraano naye munne kyuka naye bwe yazaalibwa naye bombi n'abateeka mu kisanduuku ekyaku balasa nga wabakuumira naye nze nga ntera okugendayo ne mbalambula kati okubonaabonaku kugamba kwe kuliwa tekubonyaabonya atya kubanga oli muganda wange yaŋŋama abaana baabo ne Nakalema n'agamba mulamu abaana abo bakuuma siba abasajja balala Nakalema n'abankwasa ne ndabirira ennyo abaana bano kakati kiva mu ki okuŋŋamba nti abaana omwana onuzi siwangu ekiwa omwana guba mwoyo oli nyina w'abaana yabampa ekiro tuba tumaze okulya kati obwana obumanyi bwagala okwebakakaawo nga tebannabutwalayo mu bisenge kwebaka waliwo omukyala mukulu waffe nga bamuyita Nassaka waabeeranga yo ebbinika ya kyayi nga teva nkoto kaakati Nassaka ajja n'ebbinika eri olweje ayimirira wano aloba kati mu kuloba awuliriza emboozi bali gye baali banyumya ebbinika etandika okufuka bweti yagenda mu kutu okwange amazzi gali bwe ganjokya senga nga yeebakaawo nankwata nanneebasaawo wansaawo ng'alina ebisigalira by'abajulizi byali mu kantu bwe kati byeyateeka ku kutu kuno ne neebaka nakeera enkya nga tekwabambuse nga tekunnuma ne ntya ddi ekifaananyi ekyo ebyabajulizi ababifunako bikolera ddala ebyamagero abajulizi bakolera ddala ebyamagero awo ng'olwegye luli balungi y'emu saabambuka wadde okubambuka yateekako obuteesa awo ne neebakaawo enkeera
nga nsamba nkutide ekifananyi ekyo kati wano we waberanga sukari ngabato bwomanyi tunyumirwa nnyo okunona sukari kati buli lwe najjanga bwenti nga njagala nyizije nkombe nonkwate ku sukari ono okutunula walinga gayo olyantunuulidde nga bwenzija n'enzira eno bwenti ng'olaba ekifaananyi kijja kikutunuulira kati lwaki tugambanga nti Katonda atulaba emisana n'ekiro buli we tubeera nenkakasa nti Katonda atulaba saakomba ku sukari wawe jajja era bwe yatuulanga wano yalina enkoko gye yayagalanga ennyo nakizuula luvannyuma lyali erina kyemujjukiza enkoko eyo yali nzirugavu nnyo nga nseera naye ng'agiyita bote ng'enkoko eyo emanyi erinnya lyayo kati nze bote mbiseera ebyo nga sikimanyima naye ng'agiyita bote nejja n'agiwa ebyo n'agiwa n'agiwaki ebintu bwe kasooli n'erya kati we nakola endowooza nti ndowooza erina bye yamujjukizanga jajjange omusajja azaala taata yali kato weevugira namagalo saabakaaki Mikayiri era bano bayitawo wa Mikayiri saabakaaki namagalo kubanga yalina engalo zino eza namagalo ng'eno yagerekana era akamu ku bubonero kwe tulabira abaana ababuusibwabuusibwa okebera engalo oba ebigere kubeerako kannaswe kano nze nakawona kisirowooza nina bubonero bulabulabulabulaga nti ndi wawa naye nga obasanga abaana bangi nnyo naddala ate emirundi egisinga bubeera nnyo ku abo abaliko question mark nebaba nga bamubuusabuusa bagenda okukebera awo tebongerako kirala kati bwe yatuulanga wano ng'alina obuti bungi nnyo bw'omukonzikonzi kati ng'ateekako leediyo ng'amanyi essaawa z'ebirango ng'ebirango olutandika ng'atandika gundi yafudde ng'akassa muno gundi yafudde kati bwe byaggwanga ng'aga nti ng'abala ng'aga nti olwaleero bano be baafudde nga togasseeko be batalanze kati ekyo yakikolanga kati nga bw'abeera wano alaba abantu alengera abantu abayita wali beeragiriza emboozi era wano ng'omuntu waba ayita wali bwe tuba tulya tatamuga wange jangu tulye ate nga babayitanga bajja kati awo we wava obuzibu abaita okujja okulya ng'olwo mayindi gwe baba bafunye ekifi kimu poteya kubanga era bajja kikujjako bakiweeki nga tebatukkiriza kulya nnyama nga tetunnamalawo mmere emmere emala kugwerako ddala n'olyoka olya ennyama ndowooza in case omugenyi bwajjanga enva zaaweddeyo bamuwe zizo ekirala wano waalingawo olwaliro nga bwe nkugambye ffenna nga tutudde awo mulenzi muwala ffenna nga tufukamira emmere tugira tufukamidde okuwulira ng'okwoyenye era osooka kusaba nsaba kwekyusa okiwulira ate nga tokkirizibwa kulya mmere n'ogimalawo mangu era olumu waliwo emmere eyansuba kwaliko nsanyusa yalimu omu nnyo baba wange ali eyo kati kyengera eyandera ennyo akati ngaluwoomye n'endya kakati enva ne zinzigwako ate ntya okusaba enva nalidde bubi kakati n'enfumbisa jajja n'ambuuza ii mwami omaze lwakubeera ndi enva ziweddewo nenga nkuse naye nga kiri eyo emmere nkyagisubwa na kaakano